Omukisa gw'Omukono gwa wano ku Delta TV gukutuusibwako abantake bakery abakozi b'engano kaswa home baking flour engano esinga okubeeya omutindo. Ntake Bakery Company Limited. Rev.Erisa Mayanja ku Delta TV Tukole. Kyawa, kyawa, w'oli kutembeera eyo gy'olimu. Waliwo abalala bakkiriza anti nze wentyo wendi n'ekika kyaffe bwetyo bwe tubeera. Kyawa embeera embi. Tandika olugendo olujja. Vaawo w'oli. Simbula ekigere ng'ogenda mu maaso. Ekyamazima by'onootuuka eyo ojja kuseka. Olabye nga Katonda akutemedde kkubo awatali. Beera muyiiya. Omukisa gw'Omukono gwa wano ku Delta TV gukutuusibwako abantake bakery abakozi b'engano kaswa home baking flour engano esinga okubeeya omutindo. Ntake Bakery Company Limited.